Nena kati nsobola okudda mu mateeka era nafudde mu mateeka. Yensonga lwaki nti abaana basobola okusoma. Tosobola kugenda mu masomero galino sambaana nga toli mu system. Ebintu ebyo bya system. Nolwekyo ekyokka nti nadduka wano oba bandi 14 nze okambye? Tibakugobye kubyaga. Aha, kyonna kyonna si kituufu. Kubanze mmanyi abantu abasinga alumwina n'emikwano ebungereza. Osobola okukomunikatinga, osobola kugamba Mayinja ebungereza ani abadde amususa. Nze wano nga bwensula Uganda n'ebungereza nsula wange. Ne Uganda nsula wange. Kubanga nnamba gye nkugambye tosobola kugamba gitwalire munno. So yonna wa. Naye tosobola wadde okufuna enju nga toli musisita. Olwekyo ndiyo mateeka. Naye nga wano wensinga okwagala eri abato bagende bakole ebyabo. Naye nze ndi wano Kyaddondo wenkola. So oli mutuuze Bungereza? Ndi mutuuze Bungereza. Naye emyaka gyange mpulira bulungi nga ndika. Baana bweyagala eri. Nakikola. Ogambye olinayo amaka. Ninayo amaka, wensula, wembeera ne famire yange weebeera. Zimapangise si ki? Wagagula. Ekyo saali kyagadde kukyogera ku kamera. Naye amaka gye gali lwakuba eritogula ng'eno bagula osasula mpola. Sisitimu yaffe si tebakozesa nnyo cash. Bagiyita mortgaging, osasula mpola tebikunga byaffe. Banga sasura mpaka bonaje mpaka ndala awu nyini kati nini nsabo jewo ngatona da kubizo bila ojewe chindu chibande chigandu wanto ine milimu wafuna da ine milimu yongezo ine milimu je bado kola kola chivewo lo mudhe mito yongere ne shamu chagato bado ine milimu banga lyo bade wadi waruwe milimu je bado kwa sake ngalo joko zeko zeko wafuna urebe Mbela sikuwe choba buulile, chebungereza, ofunyeo kukubulimuli mkuwe, chivaite Kyeyo. Yes, yes, yes. Omuta kulimba nganti osobola okumala bungereza emyezi ebiri nga tokola. Mpozi nga tolina bikola, mwa tolina ezo opapule kikola ki? Kyekyo kisoboka, work permit tolina, tolina that residential permit, mwa tokola ki? Naye Mbadde nkolimba. N'okuva ne ku mwana, n'abaana bange bakola. Nti ekyo kijja tutwala mu mboozi mpanvu naye omungereza okuva lwo buli muntu olina okuba nti okola tosobola kubeera mu eri ensi nga tokola wabula gwe weesalirawo okola ki kati bijja tutwala mu sisitimu nnyingi naye nga kizibu nnyo ng'olifuna famire n'otakola wokera ne weebaka otulo emyezi mukaaga ekitundu ky'omwaka nga you sleep and wake up and eat and sleep so saagala kulimba Mbadde era ne byenkwasaganya. Oyinza okuba n'ekibuuzo ekikyali ku Bungereza ne tukiggirawo ddala. Nkirina. Omutegesi w'ebibuli omu Balamu yavaayo n'agamba nti olina kkoosi gy'ogenze okusoma eyo. Sagala nombatwale ndina kkoosi gy'eziri. Era waliwo kakkoosi ke nasoma naye Bungereza yagonze okusoma. Era bw'ogitunula nnyo ensomesa yayo oyinza either okuwaabira education sector ya wano oba okuwaabira bali nti baatula ekifo kuba bo certificate osobola okukola certificate mu wiiki egi oba mu nnaku ssatu n'oba ng'osoma online ne bagamba okusinkana twagala okukaka sente obitegedde nti tetukusinkana kuwa bibuuzo nagamba ne bakusindikira kosi era n'osoma online ne bagamba gw'owulira obiyize ajjamu tukuwa ebiki Mbibuzo. So kusoma kwayo siku nongo kwa feno kwa te chitabo. Chimbage chumbuza chiwamu. Elito wana chitabo wana tibasuma yutabo. Kano kwa kajise wonka kubuli. Numuna ina gamba muwala wangu. Nemu gamba na yesherin. Bulirova wano ogamba usoma ne sila babitabo. Kutuli faizi nga togwe na nsekedi. Nangamba no. Tendi yonte tusome na bitabo. Tuwa na iPad. Kino kyolaba ndi ku simu, siri ku eno iPad, siri wano ndi ku somero nenga ne mugaba. So tekuba kusoma nga kuno okwaffe, oli omusanga ku simu ye, naye ng'ali ku kkoosi. N'agenda ennaku ssatu, n'akola ebibuuzo, n'afuna certificate, n'afuna omulimu. So kweza wamu wasoma. Nasomayo ka kkoosi, naye nga n'ali agadde kkolera. Omunnayuganda ayinza okwebuuza kulaba nti kwakomyewo osula wa.
kutambula otya embeera eri etya kuba bwe wali ogenda batugamba ennyumba wateekamu abasudaani kati be basulamu kyakubiri emmotoka baagisika baagitwala ne woteeri nayo neegenda sente zonna n'ozikozesa okugenda e Bungereza kyonna eganda asobola okwebuuza serebu wafe asula wa atambula atyo obulamu buli butya okuva bwe wakomyewo kuba ebyobugagga baali baatugamba nti gwawo Ogono gwali mugambo gwamaanyi ya ennyumba bwe nali ngenda ennyumba singa ogivaamu emyezi mukaaga osanga n'omuddo gwaku kubanga sizoni namba y'ebijanjaali kulira emyezi emeka ena naye nga mubaamu n'okukola kitegeeza emyezi mukaaga omuddo guba gukoze ki okulatera mumanye ennyumba enkalu eyina bwefa ennyumba ekifuluka kirina bekikola ki ekifa n'olwekyo naye sisobola kuleka nnyumba ng'eri awo bwetyo ekyokubiri n'ogibeeramu obwomu nene nnyo awaka wanyuma bantu kadantu baba bagenze ebweru naawe n'obeera mu guyumba weebase mu kino ekisenge kiri bowulira ekikonye n'ogamba oba omubbi so nalina kusooka negisamu nga kisobola nsula wa nina weesula nina weesula ago sige mayumba gukage nayina nayina nyina ennyumba bitundu ebyenjawulo si wano bokka naye mu Uganda era mu Kampala so azimu kuzo ku nsula akimanyi Mayinja kitegeeza okikonfaminga nti ennyumba wagifula yabapangisa aha ennyumba yange saagitunda weeri bulungi naye nagiteekamu abapangisa bagikuumi emmotoka bagisika emmotoka tewali yansikako mmotoka naye wano tuyina bye tutwalanga ebyamaanyi emmotoka kyo kintu kyojjawo ate n'okola ki n'ofuna ekirano kiza waliwo akyayogera ku ekira oyagala tuvuga tugende ku kirano Mali agali nyo kwe ya njula. Buli muntu omulamu politician kujja nga takimanyi bumanya. So being a normal person, then I am. No, sijja kugamba nze mpagira ndowooza ya Uganda entuufu. Politics tomuyingiramu lwa kibiina wabula kwe kulaba ebyo ebikyamu ebiba bivudde mu politics n'obyogerako ku lw'obulungi bwaki bwa Uganda. Omuntu okuva lw'otandika okwogera nti ndi munnansi bweki oba oyingidde politiko kuba ekigambo country oba state oba nation kiri politiko. Mwekitegedde tosobola kugamba nti ngenze muzikiti n'esiri religious okay bwira oyatera nti ova mu nsi ki kitegeeza ensi bagifoomingira mu layini yaki ya politiko bwiroga nti nina eddiini kitegeeza religious bwiroga nina ekika kitegeeza olina obuwangwa weewaawo n'olwekyo omuntu oga nti nva mu Uganda kitegeeza oli wansi wa politics waki wa Uganda ofuna bulungi so abali takimanyi nti naawe oli mupolitics nga tokimanyi omuntu yena bagamba nti siri mupolitics aba akulimba ok kubanga ekigambo Uganda kyafomingibwa under what politics tagiti Mr. Edwin yes mpozi okuwa abalamu tekyali kibiina kya byabufuzi kyali kibiina just kuyisaamu ddoboozi nange kwogera byenda ebitagenda bulungi kikyaliwo kubanga bingi nti okyakimanya erinnya kitegeeza kikyakola ki kikyaliwo alien skin
Echo chibuzo echo chibuzo kya banayuganda. Kati kamba bude alien skin mwagala nnyo nesi musinkana ngako. Naye mulaba alien skin mwagala nnyo nnyo. Ya kubanga. Ok, kaneme kwa msa. Ok, ya gamba, ntuweta ganyo sympathy ya principal yeta jeta. Na wina nova ino gamba na ito jeta. Wani otigeza achi? Are we going for it to go now? Or? No, kubanga chiri mbantu. Kubanga chiri mbantu. Bambi alieni skini, mvubuka ya nkubiranga kesi. Arabika muyimbi na imu anjagala. Dumu mbabu ngeleze, unayo nkubiranga ngama. Alieni wano, kwanza alieni. Kwa simu sinka na hako, na heka dumura mutegi na bade mwalara nye kubu. Na heku kura na hivu. Ogenda musinka. So, tuimbe. Doza ye ya chile itamu mutima murungi. Kaka wano musaji ya yaduka vya abuchi, ya bufuzi. Kwe kugama, tuma na hivu kuwa kugaba chansi mjiwani, mjiwe Mayinja. Na henga atene, ne mugamba alieni. Kwa chuse yu munani. Sila chansi jimkulachi. Jenetaga. Ya chene muda. Yeah, that's how I answer. Na henga, I was replying to his suggestion. Koko miyeo concert sinyenji. Tukusubile tu wa yu concert. Ya, pozi zinge na kuzomweza abidi mmukaga. Na wadene mkwarugu wangi bebe kuu. Kila tuwa sinkanyo vungereze yu. Netunyumia mu. Nangamba na echa, niluwa ite tuda kampana, na mga na Mbadde nkomao. Good enough, na hata ambulide kunyonye mu, atenga sawa nyingi. Na hapa kontrakti, nga nino kuyimba mchivuru cha tuondekechu watu, nga abiri mmukaga desemba. Nino chivuru chengendo kusoka mu, this season. This season, bebe kuri na joli mtumideko, saka na kuwa mbili personal, na ye is a good person. Mumugambo kono kubade kugenda maso, Mbaddenga na hawa jane bangumia. Na kuwa kubadenga kwa bebe kuri. Nga kwa ujira, nsiyo nange kuba wabayo mchi. Uwo. Bebe kuri wabadenga ko. Bebe kuri ya tuseno kuri nye nyonyi na ve Uganda. Najiye bungereza mulabi wa mpira sira banyo mpira na kubira ko ne mugamba soko la mpira jo tusibane bambi era na alinya najiye na badene twogera nyo bunde bungi paka lo yangambe na ngamba odadi ko nze badde nziranga asatu na ngamba ne da ndaba na wala today wanonga abidi today nga 19 Nengamba kani. Ya jen tulinyen tukoma uso. Mweba za nyo chata akute kumutima kwa anginyo. Omanyene mbele vigambo vinyu manga tulabiyo gira kuku. Vinyu manyongo vibuli na kwa la. So bebe kula abande onyo. Ne alien skin. Jesus. Chisaji ya chuchilingechi ya ya ya. Zewe chinda vikida. Ne chino mutima umurunji. Kaza ata onjelezi. Amina abadde nkubiranga nnyo ne muga nesikulabanga ko nambuuliranga simu mutima gw'ekiyayi. Era olumu oba abeera wa bangamba ayine geto lye. Makindi awa. Mufango ne? Lumu njagendako mufango ni eyo. Bambi abadde nga mbeererawo. Yes, njagendako mulabeko. Yasaba kolako. No. Baya yali asigabe nnaku. Ai, teyakinga twali twogera ku personal basis. Lwaki kwono nnyo. Mukwano go. Okay. That's good. Na kutuwa na hii. IBN, simu sika na nga kule like this. Na hii, jie mikwane jimu kujava, maika baga kutunda inaka samba. Java yu ni ngaki. Hali ni guani. Nze chimenke. Nze, what a linya. Nga ya mani. Yangamba ya gala kukula kuyo. Ya luna ya kwa ya gala hiyo. Oh, okay, nja kugenda yo. Kukutuna mu music we. So, no. Is that a question also? Na ye bambantu. Taka tujire zi bambantu. Yes. Got rid of music. Banga yomaze munde cho yimba ni cha yimba. Kolabo jira bao.
kati ye manyo wanga mumanyi. No way mumanyi ngamba. Kati eje kile okutu kaze meza. Siwe. Kati aja kusoka ule mnyimba za gijina. Ya ulewa ule kwa sabola okuzinga. Wanaba solo kufuzinga muunze bentu ya kuyimba. Kwa ye mpula kutu kaze like that. So I think it's kati concert wali wa papa matubana vila dalanga metaga mu concert. Onotuwa concert kukomyeo. Kosa tinjagala nnyo ne njagala tubako agala ate baludde kula bakongo lika nsaba okutandika concert ye mbere wamu na mu we tuli era tuti mwingaba na mauli ekyo kubiri bwetu atandika concert temunkuba because bwenda we miaka jamu tekuli nti oba Mayinja ne yimba kona ye abamu mbulira muga Mayinja mubininga tuntu kidinanga ko tayogera ngako na tayogera ngako nange tetwasomera ko wamu. Era kyobola bwetu so ngabi bano bonna ndaba baana kati. Nabanyiza ddi. Baika sibe bana abakuba. Ate bazadde bamwe ate bwe bali abanjagala bagatu we concert. Kwa siroza tu kwe concert yango jaka. Otake. Abakuba sibe kuchuke. Ayi chukati muzadde one muzadde wa gambi njagala mulabe ko ngayi. Mwe mwantegera lo bazadde bamwe. Kachitegeza mwina. Abamu ne batukwanira ku nyimba zo. Aha, kachitegeza mwina olutalo le mulwana ngasirwa mu. Mayinja no kaka isewo. Kaisewo kwa tebaliyo. Omuvubuka akurani. Ye muntu aingira mu lutalo na arufira mu ngafirira abantu ababira batasobola kwetta wado kwekuba. Mutsegede? Omuvubuka ye muntu aingira mu lutalo. Ye na arufira mu. Nenga afirira ababira batasobola kwekuba dokola ki? Okwetta do kulwana ye nafa. So that is what I'm seeing when I see you people. Balinga alien skin. Aha. Chimeke bang. Erinyere mwali agala chiwa chiku. Chimeke. Jagala tuingize mu ne Ronnie. The genius.